ngenda kuzimba okuva wansi eno okuva mu nkokoto paka kusereka njagala milioni 10 nenga obusobozi bwo tebukukiriziganya kukufuna milioni ezo 10 osobola okujja nga we nagambye nti ngojjeko kuwa sente tuyina ebirala emisomo eminaje tukuwa ne lugamba nti kati soko ogende ozimbeko paka wano ku bimu osasule milioni 5 zino sente siziyita za bisirani kubanga tuwayita misomo kyeso kyenyini mukama wange kubanga abomba ziyita ezaki sente azisabidde kirala sawe yaine embaga nage era sente ezo ziba tuzikuwa denga za kuzimba. Za kuzimba. Tuziraba nti za kuzimba. Nti material wali. Nisawe milioni 5 kuliko material. So kani tukua milioni 2 za material. Tuziraba kusaiti. Nitukongeli ndaleza. Mtiala Sophie. Era mubeera mugoberera omulimu ogwo. Yes, sir. Okulaba nti ekiruubirirwa kya sente ezo. Kye yazisabira. Kituukiridde. Yes, sir. Mtesi tesi. Ali ku BBS Terefaina. Ensonga muziulira. Ebyate birungi nyo. Housing Finance Bank. Bia tuletedde. Osobola okuzimba ennyumba. Osobola okuva mu bupangisa. Olina ka politiko toka nyoma mu butono bwako ba munene bwako. Lwaki tugenda mu Housing Finance Bank n'ofuna yo sente. Tonyoma ky'okola bagenda sente okuva ku mitwalo abiri bo basobola okukola ki okuzikuwa. N'oyiwa matiriyo mpola mpola. Katendoza busangibwa ye matiriyo mpola mpola. Kakati ono mu supervising akutuusa ddi katugeza gye miliyoni 10. Milioni 10 boje milioni 10 na milioni 10 ezo zigenda kuzimba okuva wansi paka kusereka tukusupervisinga ku buli stage jogendako paka nga n'ennyumba yo ujimaliriza okusinzira ku sente ze wali osabye era wetu obera ngo kyali customer wafe nga tushadukanya loni nawe era tubera nga tukolaganira wamu nga tukugamba kati kola bwoti ne kirya kyensolo okugamba ku bibye twagambye bitali byanfuna tukugamba kati amatafali gano okukendeza ku bei wandika panze boti seminti wilbaro ya seminti oteka mu musenyu gwenkana bwe gutyo byonna tubigaba department we nokusomesa mu department yemwe eno kuloni eno yemwe yenyini okay kakati ebyo nambi funye ntandi sokola singa obawe embeera bakita nacho disaster musisaze kibuyagaze radweze mataba akayumba kempa.